Jangu tugende mu ffumbiro. Wano nga wawedde, jangu nkulage effumbiro lye bayita smart. Kakati socket yawo nterawo socket, ebyo byaggwawo. Bw'oba ng'olina smartphone, iPhone, ojja buzibu oti n'okyajinga oba nossa wano cable, bw'omaliriza n'onyiga. Kati wano ebyokuwanika bucumuni, simanyi omukka gukole ki? Njagala weetegereze, njagala otunulire kye bayita effumbiro eriri smart. Ku Chin Center, Jinja Road, wojja okubisanga. Jangu. Olowooza okyetaaga swiki okugyako amataala g'effumbiro? Look at this. Come. Tetukyayonoona space mu mafumbiro gaffe, no. Jangu nkulage bw'osobola okudesigninga corners. Nossaamu ebintu byo, nomala nozaayo byonna, obisanga wano ku Chin Center. Jangu nkulage colors ez'enjawulo. Jangu, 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 jangu. Kyebayita effumbiro, bw'obanga lyolina ewakawo teriri bwe riti, kirowoozeeko. Nagambye nti tetukoma kuba nti otwala kyolabye wano. Oyinza okuba nga gwe olina colors zoyagala, olina olubaawo lwoyagala, ojja buzi. Kano kakoze katya? Amazima ddala otandikirawo ogamba nti saakuwadde kye weetaaga. Bingi sisobola bimalayo, naye okumanya ebisingawo n'okulaba ebisingawo, jangu ku Kintu Center Uganda. Ende osobola okuyitirawo ne weeroboza, naye kakasa nti bw'oba nga ojja kkiriza nti bingi by'ogenda okukyusa mu nnyumba yo okusinziira ku ebyo by'ogenda okusanga wano. Tambula nange.